first time for Gingo, no Yanang Colin, so being an uncle for a little Mulani at Dine and never turns. Pabo Tamale, Kogirako, and Chara, and then he is a good child. Everybody quiet. Some what had done, Japanese and no way young and we say. It is the final channel B in the no nga olunaku olwalero katusokere honorable zake ne no mugagarwasa government yevuddeyo nerabula omanyijo nabade story nga omugagarwasa atisefuso agabira abantu emmere era nembagamba tyokusinzira engeri gyagabamu emmere eno Gavumenti ejja kuba nsanyufu nakyo olw'ensonga abantu bakungaana nnyo abantu ne balwana Yesu omuntu oba omuyambye ng'omuwadde kilo 5 ez'akawunga naye oyinza okuba mu kusindikagana awo okufuna kilo 5 ate abuusewo ne korona kati nga n'akawunga tajja sobola kalya bulungi abamanyi ssennyiga omukambwe nga nze olabira ddala ng'omutwalo gw'ogumu ekitundu gw'oba ompadde w'oba onsiiza obulwadde kiyinza obutakola wandibaddewo embeera ennungi ey'okugabamu ebintu mu oda ng'abantu tebasindikagana nabadde ndaba nga yeetaagisa naye omukulu zaake yakikoze yafunye ekisaawe n'apuleesingamu emmere ye bulungi nga kiriko gate n'alaga abantu we bayinza okuyingira nga we batwala jjukira zaake ono yakubwako emabegako awo era mu ssenyiga ono omukambwe lwa kugaba mmere yazzeemu n'agaba emmere era abantu b'emitiyana bamutegeera bulungi musajja famire y'abazaake akasente weekali ate bakagaba so zaake yasita yagabye emmere bw'ati ne bayisa etteeka ne bagamba nyabula tuddayo okulaba omugagga yenna oba munnabyabufuzi yenna agabira abantu emmere awe wagenda okuva omuggo naawe weewuunye zaake ebifaananyi mubiraba zaake kyakoze kirungi at least ataddewo social distance tewaliwo nnyo kwesindikagana muyingira uyingizi mu kisaawe buli omu n'ayimirira ku mmere ekitereke kyo kyabadde kirungi okusingako eky'omugagga Rwasa naye gavumenti evuddeyo neeyisa etteeka n'erabula temugezaako kuwa bantu mmere kubakuŋŋaanya twali tukisobola siku gino emitwalo 10 gye twabawa abantu bawa omutwalo gumu kitundu oba ebiri n'obasiiga obulwadde awo gavumenti egambye togenda kulwanyisa nteekateeka ya gavumenti bw'oba oyagala nnyo okuwa abantu kolanga gavumenti oyise ku mobile money buli omu afune buli omu afune okitegeera so omugabo zaake gwe yakoze senga yagenze nga awandiisa abantu buli omu n'amuweereza ekizike kizike weesanga gavumenti yandibadde na buzibu naye simanyi gw'olinayo gw'omanyi eyafunye ku 10,000 kale si gwe wagifunye naye gw'olinayo gw'omanyi gwe walabyeko yafunide dale mitwale 10 okay abamu tubalaba bafunye mbwe mitwale 10 ansa wano eyo mulembe gwalero Uganda byogere angambye ye yafunye emitwale 10 waliwo gwamanyi yafunye wakawe yafunye mitwale 10 ekitegeeza zirabika zatuuse naye ate abamu bagamba bewandiisa naye listi bagenze okuzza tebannafuna mitwale 10 kwegamba ebizibu ne bibeera awo mpola mpola mukweyongerayo era Rwasa ono gwe tukyaliko omukyala enjo agambye gwe Rwasa otove kudana n'abatanzi ngenda kukyawa ngende Rwasa n'agamba tokigeza bannaye kuba abantu abalinza okumpandiikira ituru endini tiyazi ojja kubonzise nangema naye era bw'ogenda nze bambita Rwasa Rwasa mayinja nga nzizaawo egaali endala tolaba nakuba n'abatanze egaali nenteekawo enjo gwaliwo ate wontiisatiisa naye nga enjo obuzibu bwe buli wamu oyogera nnyo ku dayana n'abatanzi kimu bibiri mbiraba ku TV dayana n'abatanzi kwegamba okisusa nange ndi mukyala kinnuma kitugamba enjo kati sevo agumidde ddala lawo mugagga wati otandika omugamba nti kiri kyokola kinnuma kendeezaako nyinza okusibamu ebyange ŋŋende enjo naye
ebirozo byote bibange bya Diana kubana yali na botiki rasa ndoza ene baba wala abasinga iya wala adnayo no agent sura Bokati TV angamba rasa kwanira ku botiki kasita kulabanga kusimba botiki ngagamba mpa kubijanjalo nga gofu na botiki amauri ndo kanuka tusi wako Dreamline Pictures 256 bakafuluwo kube bifananyi omukulu mugisho oyo kube nambe ye ya Franka jolabawo obengo soro kwatagana naye mongeri emwe bendala okitegeera obengo soro kwatagana naye abenga asobola kukwataganya mongeri ebifananyi abapisa beni mu amazo kusoma kati yomba mugenda mwesi wanu esomero ino Kegarden Grove College Buddo yesomero lyenjogerako enamba yesimu ojiraba bakubireko bagambe banayenze mwesi wanu nzija nisomero oliraba ebizimbe abaana bali simati era somero ate lya kabi bangamba ate abo balaba nnyo da final channel so obeera kuno osobola okugenda ku somero eryo lya secondary wali e Buddo n'obeera ng'osobola okukwataganya emisomo gyo netugamba ate Ibintu bino bizibu seba alina ka video aka wa wetu gambira ntikati yao teka sente wola nyavu abantu abasinga ku social media bali nga abatala bye bateka sente zaabwe nenga yo mukuru yagezeza ako nyo banai atete muchisusa omukuru yagezeza ako nyo kubalaga wa woyinzo okuteka sente kina abaje oligwe okukiriza ndi dalawo ogendo teka sente obonfu na bulungi mwana muwalo oyo abantu bamuliko bubi nnyo bamukuba bamujja left right bagamba yayoleseza olunabe lwa figa mukazi oba musajja ekibuzo nyabo oba kati akodda kokola dakonga weyambudde kuba kati abantu balemeddwa okwawula oli musajja oli mukazi ino jewa ita full figure. Iyo jewa. Iyo jewa full figure. Figure one number. Sisi no figure. Iyo full figure. Full figure yeyo yenyini. Omuntu jewa inzo kulaba kono gamba. Ya. Iyo jewa full figure. Anyway. Sija sukawa no unakuruwa lero. Gwempando oza zo kusitore zino satu. Yendo oza zo kusitore zo mbi obendo oza yo kusitore zino zo na. Firi ni wanu. Na yenga mubademu government eganya bagaggo baba nabya bufuzi bonna okuddayo okugabira abantu emmere. Gwemba mwagala mubasindikire mobile money. Nga government bwe yakoze. Simanyi wali wangambi yalabye kusente za government na banja. Prime Minister, nzaka message simanyi bwe kasoma. Obaka jakati ya. Obaka jaka gamba, this is the Prime Minister of Uganda. You have received 100K on your phone as a needy Ugandan. Manyi waga waka wonga atadeko vulnerable poor. Kati zine sente zinjirako, money to the vulnerable poor of Uganda.
under this lockdown. Government etanize app mungeri emu naye eganya abagaga okudda mu gaba sente. Ogaba emmere mugabe sente. Enjo alabudde Rwasa nze natera okubyanguya nkwate mu ebyange kuba osusiza kudayana n'abatanzi okisusiza tokisusa nnyo nono mwa musajja mukazi full figure nedda si musajja mukazi omusajja owo mukazi alina figa eri full temulowooza nti ngamba nakangubya sigamba nakagubi ngamba bugambi full figure yeno yennyini gye bayita full figure mbulirago chochirowoza ako uli ku Dafaido channel nyongero kujukiza Dreamline Pictures 256 bibateka mwaka sente neke Garden Grove College Buddo watu irawo mu video kutusisa ko dalama uli legano ngabwo gafunye. It is the final channel nyongero kukubiriza kino nasazewo nchikozese nyongero kukubiriza anti senyigo mukambwe jali nzeke nyini kamwako ogera na mulwalako. Era mbadde nga muuza faino ya dawa, zanero ya dawa. Nali senyigo mukambwe yali ambali mbirizi nze nakomayo. Kyovolaba. Nabagamba emuulire eddoboozi lino nga lirimu akakyuseemu njogerera mu masiki. Nagaana okuddamu okugyako masiki yange. Seetaaga na gavumenti kungamba. Obulwadde bwo bwanneegambira. Mbonze fire asoso okwatula ku bulwadde buno. Nawulidde abantu nti ate bo bagamba nti walwalako senyigo omukambwe baagala kudduka. Banaye atena mwete mchisusa. Ebitundu kyendamu bisatu abafuna senyiga omukambwe bawona wadate ebitundu biri omusanvu bitabangi kuba atambula nnyo. So ebitundu kyendamu musanvu bawona. Naye obo bubaka tebuli mu interest ya government kubulira nti ebitundu kyendamu musanvu bawo kyendamu bisatu biwona. Kuba tebamanyi oli musanvu guli ogusigalayo. So nkugamba goberera amateeka. Gunangaga Minister of Health wega tekao. Sanitize na hawa mungalo. Social distance. Wear your mask. Hii. Uvirenga dala. Ogoverele bintu ebyo. Lemekufuna burwadde nga wenafuna. Zibwali buntute. Paka katisite reiranga. Nechi zibuche susovola bagamba. Na yenga nachifunyeru asenjiga mukamu. Neboliwe ya nsubizo kumpa ya kadagala. Nzire nguru. Senjiga mukamu. Mozibu nyayi nechitundu chakwa. Na chini yao oba. Ejitundu chiko kumeche omu gaso. Oba katibaga abuwa chitundu chi. Chiwandike wao obo chitegini. Nesebu. Rakuwa ntebogera. Na yeze jambagamba. Senjiga mukambwe wakukwata. Ajeno mnyindo na voli wapna hai nechitundu chalumba. Ii. Na chochifunako vlemu. It is the final channel binde. No. I'm out.